Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate mbasaba mugene maso no jeza tako kigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video na kolwaire nzize namwe abakyala ab'embuto omukyala w'olubuto eddagala osobola okubeera ng'onaabako njagadde mbeere nga ndikulaga eddagala eryo olinaabanga olubuto oba myezi ebiri oba esatu oba mukaaga wonna osobola oddinaaba ddungi nnyo kisooka liba likwongera amaanyi n'obeera nga tonafuwa ekirala liba lya mikisa ekigamba eddagala osobola okunaabako ery'emikisa nalyo ngenda kuba ndikulaga nditaddemu wamu n'okwongera amaanyi n'obeera nga tonafuwa eddagala lino osobola oddinaaba ku makya ennyo oba obudde bwonna kisinzira ngeri gy'olifunyeemu kale tutandike teeka amazzi mu baketi oba mu bbaafu nga mazzi gawerako funa ensogasoga eyayitibwa ensogasoga ennene bwetyo bw'ebeera efaanana ensogasoga za mirundi ebiri waliwo obutono ennyo n'abayo n'ennene kati eyo tufunye ensogasoga ennene nga bw'ogiraba eba n'ekikola nga kigazi nga bw'okiraba nungi nnyo kugwa omukyala w'olubuto kuyamba nnyo okubeera nga tonafuwa n'obeera nga ofuna amaanyi naddala ng'oli lubuto kati ensogasoga giteeke mu mazzi gaffe nga bw'olaba tufune olweza olwo luyitibwa olweza nalwo lulungi nnyo funanga olweza luwerako nawo luteekemu ddagala ddungi nnyo ndowooza mulutegeera tufune kayaayaana ne kayaayaana naye mufune nayo obeere ng'omuteekamu ne kayaayaana mulungi nnyo kugwa omukyala w'olubuto okubeera ng'omunaabako naye muteekemu tufune n'endagala ezengedde endagala ezengedde bwezitwe ziba zifaanagana endagala naye nga zengedde naddala nga zengeredde ku kitoke kwennyini nungi nnyo nazo zigattemu kati beera ng'oyenga eddagala eryo liyengere eddala ng'omukyala w'olubuto eddagala eryo kkulu nnyo kubeera ng'olinaabako nkugambye olinaaba terina buzibu olubuto oba myezi ebiri oba mwezi gumu oba myezi mukaaga oba musanvu wonna olinaaba teriina buzibu bwonna teriina kugamba nti ate kino kiri nedda olinaabira wonna woba oyagalidde kati eddagala eryo bw'omala oddiyenga bulungi tugenda kutunula olabe osobola oddiyenga ggulo limu n'olibikkako olulagala singa obeera olina w'osobola odditereka bikkako olulagala bw'otyo olisuza ebweru lyenge ekawungeezi ssaawa nga 12 oluvannyuma libikkeko bulungi olulagala funawo oliteeka ebweru oba mubimuli oba mulina ebitooke mmakkati owantu wonna wolaba nti lijja kubeera seefu osobola oddisuza ebweru kati obudde bwe bukya keera nnyo olyeyiire obeere ng'olinaaba ku makya ennyo ssaawa nga 12 kitundu oba ssaawa emu n'eziba bbiri naye ekikulu kya byonna tulyagala lisooke lisuleko k'ebweru lijja kukolera bulungi nnyo gw'abadde anafuwa ogenda kutandika okubeera ng'ofuna amaanyi n'ekirala ddagala lya mikisa nga bwe nkugambye tosobola okunaabako ng'oli lubuto naye bw'obeera tosobodde ddetereka nga bwe nkugambye osobola oddiyenga n'olinaabirawo akadde ako tekirina buzibu kino ekyo ddetereka n'osooka n'oliterekamuko ne lisula ebweru ekyo kikolebwa oyo nga waali asobola okukikola nga lijja kubeera seefu nga lisuze bweru naye bw'obeera tokisobola funa amazzi bulungi aganyogoga g'ekidomola teeka mu baketi oba mu bbaafu teekamu eddagala lyaffe beera ng'oliyenga situla ebbaafu genda oweeyiire genda onaabe gwali olubuto bwekityo bwe kiri kansubire mukitegedde bulungi nnyo kuba mumbuuza nnyo eddagala lyoyo w'olubuto lyasobola okunaabako eri emikisa kati eryo lijja kuba likolera bulungi nnyo gwali olubuto kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Fate bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbeere bulungi mweraba.